Ekibinja ky'abalamazi okuva mu disitulikiti y'e Sironko basuze okweza ya sendenisi Ssebugwawo e Namatambaale okwolekera olw'e Namugongo. Abalamazi bano bategeeza Bukedde TV nti basuubira okutuukayo ennaku z'omwezi lumu omwezi ogujja. Tujja kutuuka nga lumu Namugongo. Mwatandise ddi? Batandise jjo. Basuze mu kyakya ebigeeta imwa. Basuze mu kyakya ebigeeta imwa. Twalutandise jjo. Leero tusula wano. Enkya tusula Tirinyi. Mu kutambula abalamazi bano beyawaddemu ebibinja okusinziira ku myaka gyabwe era nga batambula bayimba. Omu ku batambudde John Nabende nga guno gwe mulundi gw'ogwokuna okulamaga e Namugongo ng'atambuza ebigere ayogeddeko ne Bukedde TV. Kati guno mwaka gwakutaano ng'atambula bigere okuva mwaka 2012. N'ekibinja ky'abalamazi abasukka 15 okuva mu masaza ag'enjawulo kituuse ekereziya y'ekigo ky'ekiganda mu ssaza lya Kiyinda Mityana bwe bawummulidde okumala olunaku ne basoma n'emmisa ey'okulamaga. Abalamazi bano abamu bavudde Kasese, abalala Fort Portal, Hoima naddala mu disitulikiti y'e Kibaale, n'abalala bavudde mu bigo eby'enjawulo ebiri mu ddinala y'e Mubende. Ntambuzisa bigere nnyawo naye maama si kyangu oba si kisa kya Mukama. Bw'abadde abuulira mu misa, Father Ponciano Wamponya amyuka bwannamukulu w'ekifo kino abawadde amagezi baleme kuwuliriza abantu abavuma nga batambula era nabo basigale nga bagumu. Awo nno tubeere ng'emitima gyaffe miki mitukuvu. Lemava mu byokugeya. Abantu bano basuubira okutuuka e Namugongo ng'ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogujja. N'abalamazi okuva mu bitundu eby'enjawulo okuli Kabale, Entungamo, Rushyanze, Ibanda n'ebirala nabo boolekera Namugongo. Bano kuliko abakadde n'abaana era nga bategeeza nti banasanga buzibu bwonna ng'oggyeko okuzimba ebigere.